tukwaniriza mu program ekiwummulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogw'ensa n'omusumba Sabina Kaggwa ne Peter Kigula wano ku 96.6 Spirit FM. Wuliriza omusumba Sabina Kaggwa ne Peter Kigula buli lwa Sunday ssaawa 12 mpaka 12 kitundu ez'okumakya na buli lwa Balaza n'olwokusatu ssaawa 12 mpaka ku ssaawa 1 nga bakutuusaako program ekiwummulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogw'ensa wano ku 96.6 Spirit FM. Mukama yebazibwe nnyo. Amina. Twakwebaza Mukama abukeseza ng'enkuyegezi kyatukubira enduulu. Mwasise muti abali oluddeeyo tetubalaba naye tumanyi nti bye muli. Ssaawa ziweze 12 n'eddakiika ziyiseko 5. Twakwebaza Mukama atuusiza mu programu y'olwaleero. Tubazuukusaako bannaffe tugabane Mukama by'ateese ku mutima gwaffe. Okay. Kansooke nzire wasota sebo. Kale kansooke nkujjukize kiri ensonga y'omusana n'omunnyo. Esebo. Kiddemu. Ensonga y'omusana n'omunnyo. Amanya Sabina Kaggwa ne muganda wange wano Peter Kigula. Esebo. Mu programu eno gye tubeera nayo buli lunaku olwa Monday, olunaku olwokusatu n'olwa Sunday. Esebo. Abamu mu butamanya abakoma ku Monday ne Wednesday. Esebo. Nenga muganda wange gwemera naye ku Sunday Bire Kakeeto bwagamba nti ku Monday n'olwokusatu tuba tukubuulira ebbanja ery'okubeera omunyonaki n'omusana. Naye ku lunaku olwa Sunday tuba tukuyigiza engeri gy'olunga omunnyo ogwo. Kale kikulu nnyo bw'obanga owuliza ebya Monday n'owuliza n'ebyokulwokusatu ate ogatteko ebyoku Sunday kubanga byo biri nnyo ku action. Bino birimu ku information okubuulira ky'oteekwa okumanya. Naye birimu nnyo okuyamba engeri gy'ogenda kissa mu nkola. Akati kansooka okutumira ssenga wange Yunia Nalukwago mukuliko gye twabadde mwami wange Ane nkutumidde n'atera okujja okukulambulako ndowooza njafuna akaseera omwami n'omukyala musina mwe nemba tumina bwe nti omuganda wange abyona ne nkugatta mu kategori eyo muganda wange oyo twasinkana eyo ku UBC ne tulina omukwano ogw'ekitalo ku nsonga y'ebigambo bya mukama waffe. Akati nengattako baganda baffe ne bannyinaffe ab'engeri ezitali zimu abali bifo ebyenjawulo nja okubalamusa n'okulamusa okwo mu mukama waffe abali kumpi n'abali ewala. Ne ntumira abaganda baffe abamu be twasubidde obutabana b'eggulo mu corporate service olw'obudde nga bwafaananye n'ebizibu ebitebeeka ensi erina ebitusomooza bingi. Abetusaabadde nabo nga twali nabo luli twabamiisinze ate nammwe mwenna abazze naddala abamu abaatuuse ekikerezi nga twamaze okweyanjula n'okulamusaganya twabamiisinze okufuna akadde akalungi. Nzikira muganda nge Buyondo ne mwannyinaffe Katushabe n'abalala ab'engeri ezitali zimu. Twabasanyukidde abasobodde okujja kubanga tulaba nga Katonda alina ekintu kyatukola mu mulembe gwaffe kuba Nuwa bamuyitidde ekikye era n'akola ekikye. Ne Isaaka bamuyitidde ekikye. Mu buli mulembe oteekwa okumanya Katonda gwakuyitidde ki era akugasse ku kiki. Amaaso go n'ogateeka ku ekyo kuba obwesigwa bwo abo wabunoonya. Wawe wannabbi abaalagula nga baalagula mu biro bye bimu. Isaaya mutaani wa Amozi naye nga negundi yaliwo negundi naye buli omu ng'alagula mu ekyo Katonda kyamuyitidde okulagulamu era ne babeera beesigwa obutatabula bintu. Ekyo ne kibayamba okubeera abeesigwa mu biro byabwe. Musa, Alooni, Miriyamu, Yoswa, Kalebu bonna baaliwo mulembe gumu. Naye ogenda okwasanga balina empalo ezaki ez'enjawulo mu kintu Katonda kyakola. Akati okukuuma ekifo kyo so luwa kyogerako nnyo okukuuma ekifo kyo nsonga nkulu nnyo nnyo. Akati ebyo nga mbimaze kankole ku kirango. Source of Life Ministries ennamuŋŋoona ku Luyinja eteesiteese nate worship experience ku Lwokuna lwa wiiki eri si lwa wiiki eno naye lwa wiiki eri nga 6 omwezi ogw'okutaano essaawa ziba 10 okutuuka ku ssaawa 1. Kati okukyeteekerateekera mu birowoozo buvunaanyizibwa bwo fe okujjukiza kaakano bwe buvunaanyizibwa bwaffe. Source of Life Ministry ne muganda ffe David Senfuma ennamuŋŋoona ku Luyinja bali kukola se bali kawewevu keerere kakati ku ssaawa 10 ku Lwokunanga 6
zikusange ng'oli eyo mu katebe mu nsonga eyo. Ffe tukujjukiza tukuyise wamu nabo ate tukusuubira nti nawe ojja kutwala obuvunaanyizibwa bwo oteeketeeke. Tujja kuddamu tulange ne mu wiiki ejja nga ennaku zisembedde. Ebyange ndooza mbimazeeyo. Bwe bina nkomyo ebirala tunabyogera. Obwongo obadde bujjukidde leediyo y'okukyalo omutuukirivu anaabanga mulamu gwe mutwe gw'otwala ku kyalo mbadde nkuziza eri ekyo kiri nnaku zino puroguramu yeeyo erinnya eryo lyasigalawo kati mbadde mmanyi nti ndi kuya ku kyalo naye nkwegaseeko nga ntumira abooluganda mwenna gye musinziira okubanga muwuliriza be twabadde nammwe eggulo waliwo oluganda ongambye erinnya ly'omumpimpi oyo erinnya saalitegedde bulungi eso tubatumidde nnyo basumba bannaffe. Musumba Kamya yakutumidde? Nange mutumidde era yantumye obubaka njagala ategere nabukugambi era nembusiima nange nenkutuma omugambi kati tukkirizaganyiza Musumba Sentongo, Musumba Senfuma, Musumba Kyobe, Musumba Fumbi, David Senfuma n'abasumba balala mwenna, Musumba Semanda Obi bwenna tubatumidde. Muganda wange Butayi nkutumidde nnyo, ndabira ab'okubbowa. Baganda baffe abali ebonayira Peter Dungu, Makalucha, Ezera, Madina, Nakachwa n'abalala tubatumidde nnyo. Katusabe. Omulungi Katonda tukakkana wansi w'obukulu bwo. Tutunula ebuvanjuba n'ebugwanjuba situlaba yakwenkana yadde akuvuganya. Tuzze kuweereza si lwakuba tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo. Tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwuluke maanyi ag'omwoyo omutukuvu ate kisangule obulimba sitaani bwazatulimba kisimbe amazima ge wamalirira tambuliremu. Tuwayo abakiwuliriza n'ebyo bye balwana nabyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Esem. Programu eno kaakano tukulembeza ekigambo ensonga ey'omunnyo n'omusana. The salt and light status. Abooluganda abawerako baatuzizzaamu amaanyi naddala boogeraganya nange nga omutwe guno omulamwa guno bakozeemu omulimu nga bwe gutukolamu omulimu eri abo bonna abagolokoka okuwuliza n'ababifuna oluvannyuma nga bitambuziddwa mu tekinologiya ono aliwo. Kubanga ekyo kikulu nnyo. Mukama waffe bw'akituga nti mmwe munnyo gw'ensi. Ekyo aba tutaddeko akazito obuvunaanyizibwa bw'amaanyi. Bw'oba tekitegedde oyinza okukola ensobi. Ate yali mwegendereza yakitugamba ne kitegeerekeka ng'agamba bali abaaliwo mu biro biri era nga kisindikibwa eriffe abanakkiriza ye okuyita mu kubuulira kwabwe nabo batutegeeza ekyo. Tuli musana gwa nsi. Ffe bwe tuzikira ensi etambuliramu nzikiza. Bwe tuba tukola ebintu ebyo tulabisaani tulabisa embala ya Katonda ne tumukiikirira bulungi. Nakunyumizaako oyinza okuba nga tokyajjukira nenze nakolako mu night club weyogererawo nga bagiyita no parking. Linnya lye baagikasaako no parking. Waliwo akapande no parking bagiyita no parking. Nanyiniyo bali bamuyita Walugembe. Naye lumu nga sente tezikyajja mu bandi nze mwana omuto asingamu naye ng'amanyi nva mu famire eri prominent ku kyalo ewa Sentongo. Kati bwe yatunulira abadongo bonna abalala Bakongo abalala bava gye bava n'alabamu nga mubbo ategeera yono omulenzi ow'omuto w'emyaka tanaakweza myaka 20 by then. Naye nga nsuna gita. Kaakati ne tuleeta ekirowoozo nti ssebo twaga bandi eno wano tekola naye batugebe tugenda ku luguudo lw'e Kayunga olwo ssente kweziri n'aga nti kale mugende n'atuwa ebyuma ne tugenda. Bwe twatuukayo endongo n'ekaba mu nakifumaawo abantu ne basanyuka. Ne batuga nti mweyongereko ekabimbiri abantu ne basanyuka. Ne batuga nti mweyongereko ekasawo abantu ne basanyuka. Kale twali tuteekateeka kuva kasawo kweyongerayo walala alinda abaagenda okukuba ekiro ekimu bibiri abatakomawo n'atwewuunya. Kyava jjanga ayetedi communication kyava jjanga atuwondera atugwako Kayunga nga kolo gye twasuze tweteekateeka okugitokosa ekiro ye mu busungu we najja n'anyiiga ne mubeerero sente ziruwa nga sente nange bali bazirya nze nga manyi okubabalira percentage gundi ofuna zino naye nga zikola abasinze ntula ku gate nze nsuna waya. Kyava yetikka ebyuma n'atuleka mu kyangaala nga ne transport tetulina. Bwe tusabira bwe tutyo ne babaawo abantu okkuba mu batufunire za transport. Bali balina ebidongo byabwe kuba bala atukuba bulungi ne tugenda tukuba nabo ne batuwayo transport
kati ngenda nange nefuumuula munyiigidde nga notukola bwoti notujjako ebyuma naga nti naawe nonjiwayo nali nesiga nga teyakiŋŋamba natuli abasajja ab'endevu abasajja nga nze ndoza ndi bali be bankulira sinze bandiriida mulala naye okubanga nze gwe yali alabamu akaniguusa naye teyaŋŋamba nti bonabona nga bwe mbalaba abo gw'olimu akakola ki akaniguusa akani nze nakola ensobi nange nembiragajjalira nga siyinza kubateeka ku akawunti kubaga nti zirwa kati mukama waffe ye akituteekako mmwe munnyo gw'ensi kakati tobanja nsi era bw'aba ajja okunenya omusango gusookera mu nnyumba ye muffe era tulaba ne bw'ajja mu lusuku Edeni tasooka kunenya kaawa anenya abuuzaani Adamu oli luddawa kuba amanyi obuvunaanyizibwa gyakoze ekikyabutadde ekifaananye ng'ekyange otyo nze onagenda n'owa booda nga ntwalako naye nga ngamba kansooke enyimirire wano negulire ku kava nemulinda booda ndese nayo nze nalaba tajja novaawo nenvayo nendaba endala neŋŋenda enkeera yaŋŋamba mba butagisangawo wabadde olina ogigula nagikulekedde ggwe kugamba mbadde noonya ggwe era ne ku polisi tewandiseeyo kakati we bakwesigisa ekintu gwe nokibaga kati nga gwe naawe bakwesiga nensaamanya nowa booda yakute kati naye nabanyiraawo nagati babagitwala baali bakusiba bulungi nnyo gwe wagibbye kakati nno ensonga ey'omunnyo n'omusana mukama waffe yatussaako obuvunaanyizibwa obw'okulaba ensi eno nga ereme kwonooneka kati luboolaba corruption okwonooneka okwo ba corruption bagiyita kulya nguzi si bwe kitegeeza okulya enguzi katundu butundu kuki ku bwonoonefu omwami atagula mmere waka bwonoonefu omwami asabbatuka n'akwala abakazi abalala mwonoonefu omusumba akola kino ekitajja mwonoonefu byonna bubaka byaki bya bwonoonefu abiyita corruption hakati nzoga ndi binaatuvaamu mu nsi ye omunnyo gubijjaawo gubiziyiza ekisooka ate gubikendeeza si ekyo kyokka kuleeta n'enva okuwooma omusana tuli musana abantu tebamanyi mazima nti tebamanyi abamu tebamanyi kubanga teryagabalaga naye bateekerewo omwaganya omuntu bwe yeekoona nga omusana gwaka mutandika kukebera ndowooza yo obwanga obwongo bugira ki ofune ensonga entuufu otandikira naye bwe yeekoona mu nzikiza omunenyaki abaana ekyokwewoleza kubanga gamba nti nabadde siraba bw'okola ekintu gwe ng'omusana n'okola ekintu ekibi sigwe omuzizaamu amaanyi agande atolaba ne gundi akikola kakati ffe abasumba bwe tuyinza okugoba abakazi n'abalala tuba enkalejinza okugoba ki abakazi ale bwe bakole batya bwe tukola obwenzi n'abalala tuba enkalejinza agandi atoba ne gundi akikola Dawudi bameka bamwesigulirako Dawudi nga yayagala gundi Ibulayimu nga yakola bwati ko gatulina be tulabirako agandi mubeere ekyokulabirako ki ekirungi kubanga mubeere ekyokulabirako ekibi eri abanoonya okwewolereza mubawadde omwaganya Dawudi bw'ayagala mukawulya n'okutta natta Katonda agandi kubanga owadde abalabe bange ebbanga ery'okunzivoola tomukiikiridde ekyo eba tekikusuubirwamu kati Dawudi awo kaya Katonda agandi Dawudi omuddu wange si bw'atyo okuggyako ensonga eri eyawulira nga naye akabala kakola ki weekali kati Katonda akusuubira okubeera omusana tumanyi nti si kyangu naye tumanyi nti kisoboka kubanga goboga nti kikulemi Katonda akuggirayo abajulizi disiti empanvu bwetyo takoma abakikoze abaamukiikirira mu mulembe ogwo mu nsonga eyo kizibu kakati ebbanja likuliko agandi leka omusana gwammwe gwakenga bwe gutyo abantu balabe ebikolwa byammwe ebirungi bagulumize kitamu aliki olwoba omukiikiridde naga be perfect as your father in heaven is perfect mubeere enkulungo eteredde ng'eyakitamu bweriki enterevu obeera saako si ovo si hokisagoni sima ebiki ebyo beera ovo ng'oli mwetoloovu ddala mu saizi yo mu butono bwobeera mwetoloovu ki ddala nga naye mu bunene bwe bwali omwetoloovu ddala ne bw'onoobeera ng'oli saizi emu naye
nga yesaako nga goli square kati si kyekimu agandi beera square nga ye bwali square oba beera saako nga ye bwali ki saako size si kyekikulu ne design kyekikulu kakati naffe ensonga eno ey'okumukiikirira kyeva ebeera enkulu ku mulundi oguwedde twagamba God and the issue of representation. Leo twagala kwogera ekigambo revelation of God. Okubikkulirwa Katonda. Kitugenda okutunda kwonna kuno olwaleero mu Katonda byatuwa mu nsonga eno ey'okubeera omunnyo n'omusana. Kubanga toyinza kukiikirira bw'otomanyi. Tosobola. Olwo oba ojja kulimba abantu. Era abantu bonna abalina abantu be bakiikirira babamanyi era baba tebabamanyi babakuula bukuuzi. Toyinza kuyimirira ku lwange kigula okujjako ng'okola ki omumanyi bwe bannumba eyo ne bakola kyayita character assassination bw'oba omumanyi ogolokanaga nti no ekyo kyemwogedde kisebina takola ki takiri era bw'ogandi sebina yantumye ogenda ng'omanyi sebina yantumye yabagambye ajja kujja ennaku z'omwezi nga 2 ajja kujja oba n'obuvumu okukyogera kubanga omumanyi nti ekyo nsobola okugira ki okikola bw'oba teweekakasaga mbu yaŋŋambye mbu katulabe olwomandi kati naawe tokola ki toneekakasa akati Katonda ensonga eno ey'okumukiikirira bwe tuba nga ffe mu nnyo gwa nsi tugujja ku ye bwe tuba nga ffe musana gwa nsi tugujja ku ki ku ye tetuyinza kubeera ekyo kyetutali kale tetuyinza kuwa bantu kyetutalina. So olina kyosooka okubeera kati naffe tutandikira ku ddaala eryo okumumanya tulyoke tumukiikirire bulungi. Tutandike n'olunyiriri mu Galatiya essula 1 olunyiriri 16 katulivemu kifuula nenge tutandikireko awo. Pawulo ono omuyigiriza w'abamawanga omutume w'abamawanga Kristo asooka kumwebikkulira Katonda n'abikkula omwana we mu ye alyoka amubuulire ki abamawanga. Tatubuulira byalowooza naye atubuulira byamanyi. Abatume baagamba tetuyinza kulekerayo okwogera kye twalaba era kitwakola ki kye twawulira. Tebali ku ndowooza. It's not a mere concept. Bali ku reality kye boogerako bakimanyi. Osobola n'okubatta basaawo omukono gwabwe. Ky'oba olaba nina kyentera okwogera mu Mukama waffe waliwo ebyokumanya nga kyetaagisa obimanye bumanyi si buli kimu kyakusabira kubanga nga era wookyogedde nti ebimu mu lutalo lwe tulimu olw'obulokozi tulutambula waliwo kyojja ojja kuguma bugumi naye tosobola kuguma ku kintu ky'otamanyi. Tosobola tuyinza kubayo obulamu era abadduse mu field abeekwese mu mbeera nga zitabuse ke kabonero akalaga nti waliwo we batamanyi bulungi. Peetero yalina olukaalikaali nga yeekaalisa yalina kyamanyi ne bwe gyawuunya nagakansooka enveeko mabega najja n'ayingira mu lujja naye agaga negga obadde omukubo naga nedda walabye bubi tufaanafuna n'omuntu naye ne olulimi lwo ebigambo bye bikuyiyeyo olulimi lwo oyogera nga Omugaliraaya n'okolima n'akola ki n'akolima kubanga yeetegula emitawaana eginaddirira ebya Yesu takyabitegeera ki bulungi. Akasajja akamukuttemu kamuwewa kuba Setaani yaga ndi mumpeemu muwewemu. Yesu yasabira kukkiriza kwe teyasabira ki kukkiriza. Akati okukkiriza kwa Peetero kwasigala kunywevu naye experience era ayitamu ku dakiika eyo zaamwewula okkakkana nga yeeganye Mukama waffe emirundi emeka 3 era ekyayamba kubanga alina waasinzira wanywevu ng'alina kye yali alabyeko. Omusajja yatambulako ku mazzi omusajja yawulirako ku ddoboozi ku lusozi yaga nti ono ye mwana wange alina bye yalaba naga kinyenyeza wali nvuddewo nga njiise nga nswadde nnyo nze nkoze kiro n'awulira nga anakuwadde nnyo kuba yalina kye yali alabye. Kati ekyo kyekiyamba omuntu. Leero tuli ku revelation of God okubikkulirwa ani Katonda. Sooka osome Abagalatiya essula 1:16 okubikkulira omwana we mu nze. Kati ddako emabega ku 15 ndowooza. Naye Katonda bwe yasiima eyanjawulo okuva mu lubuto lwa mmange n'ampita olw'ekisa kye okubikkulira omwana we mu nze ndyoke mubuulirenga mu baamawanga amangu ago saateesa na mubiri wadde n'omusaayi
so sayamuka Yerusalemu eri abo abansooka okubeera abatume naye nagenda mu Buwarabu nenkomawo nate e Damasiko. Komaawo Katonda yamusiima edda nti agenda mukozesa kiyasooka okukola kubikkula mwana we muki muye. Pawulo n'ategeera Katonda gwe yatuma ku nsi okumukiikirira, ekyo kiyasooka okumatira. Pawulo yategeera Yesu gwe baatuma ku nsi okukiikirira Katonda. N'alyoka amussa mu kifaananyi ekisinga n'ekya Musa kubanga kyali kituufu. Musa yagamba nti waliwo ajja emabega wange, oyo nabbi oyo bw'alijja ebigambo by'alyogera bye mulitwala. Olaba Pawulo bw'akyuka luli yali amanyi Musa era ng'ayigga bano bonna abawakanya ebya Musa, kuba Musa yakiikirira Katonda emyaka egyo gyonna. Bayisaya bonna biweru. Musa ye mukiise eki omukulu. Bano balaguzi, bano baalagula, naye yakiikirira Katonda yali ani? Musa, kuba yayogera ne Katonda maaso ki ku maaso, wadde teyalaba ngeri, teyalaba kifaananyi, naye yalaba engeri. Eddoboozi ng'aliwulira nga kino bw'asirika bw'ati nga Katonda ayogera, nga Musa awulira ddala eddoboozi. Abalala nga baloota buloosi bafuna kwolesebwa, naye Musa ng'awulira kigambo ku kigambo. Kaakati eyo baamwesiga nnyo nti yakiikirira Katonda, buli kyeyayogera kyonna ne bakyesibako. Era ab'omulembe ogwo Abafalisaayo baali baakaluba nga bagamba nti emitawaana gyonna gyonna egyasooka eri gyavanga mu kuzanyisa ku bigambo bya Musa. Naye kaalwa eno kati ne bakomawo okuva mu biseera bya Ezera ne bataama okwerippa ku bigambo bya Musa byonna. Era Yesu kyavaga nti mmwe munoonya mu byawandiikibwa nga mulooza mu byo mwe muli obulamu butaggwaawo. Nedda, singa mubadde mukkiriza Musa mwaninzikiriza, kuba Musa yawandiika ku nze. Musa ne gwe yawandiika kati kubanga wa kitalo tatekwa kutunula nga gwe bw'otunulako. Gamba baanoonya obubonero, baanoonya engeri eyinza okukwalifayinga Yesu okuba nti atuuka mu ddaala lya Musa n'okusingawo. Ne banoonya akalungi ne kakola ki? Ne kabula. Era kyava awulira ng'ajjudde ekiruyi n'ennaku okunoonya n'okutta abantu bonna bajigabana bagenda bagoberera omusajja atalina kyagira ki kyali. N'okufa yafa n'omulambo gwe ne bagubba n'okugubba. Y'omu ku batakkiriza nti Yesu yakola ki? Yazuukira. Sitoola eri yasigala mbali. Abanene bano balina ebyama bye beesigaliza bokka nga tebali babuulira mmwe. Abanene abasumba abali waggulu eyo, gwe genda b'omanyi ababeera waggulu eyo ensi beemanyi. Mu ddiini zaffe byonna tulina bwe tumanyi abanene be bakola ki? Betumanyi. Ebyama byabwe bamanyi basigala nabyo. Tubabuulirako bye tumanyi. Naffe ku levu yaffe tulina bye tumanyi tusigala nabyo tugadi bino tebajja kubimanya, tebijja bayamba. Naye kati bibeera bibi tukweka ebibi, bwe bibeera ebirungi tukuuma ebirungi. Kaakati ne Pawulo wadde yaleererwa ku bigere bya Gamalieri, ne Gamalieri ono tebaamuzza mu kyama nti omusajja abasajja bagenda nti omulambo bakoze eki? Omusajja yazuuki. Gamalieri yasigala alowooza nti omulambo bakoze eki? Bagututte. Waliwo kakiriki kaba Kayaafa ke kaasigala ne bwina oyo. Era tekamwogera. Todduka nnyo. Kanzirikirire. Akakundi kano akagamba nti muwe bababuuse mwogere bwe muti akagaba ssente nabali abanene waggulu baasigala bamanyi balowooza nti baamubbye. Era abo bokka bamanya nti musajja yazuukidde be baasinga okutawaana nnyo n'obujulizi bw'omusajja ono agandi bapeera agandi gwe mwatta Katonda yamuzuukiza amafanga kino kifulumye bwino yatajja kufuluma naga temuddeyo kwogera mu linnya ly'omuntu ono. Kati Katonda n'akola nnyo ebyamagero ebikakasa nti oyo yakolanga biri nakati yagira ki yakolera mu balo oba olwana na Katonda. Gamalieri yagati bannaye bino bisobaganye mbawa amagezi temwandikubye. Abantu bano bibanga ne byakatemba nayo bijja kukya mubireke naye biba bya Katonda, si kulwanga tulinga abalwana nani ne Katonda. Pawulo yaleerwa ku bigere bya Gamalieri ne Gamalieri yayononekedde ddala bino mumpe ebbaluwa nze ngende mbakime. Ne bamuwa ebbaluwa. Kati bw'aba agenda e Damasiko kyagwako yasisinkana Yesu yennyini Omunazaalesi bw'ayigganya. N'asooka yeekanga nagava ebintu bino si katemba butemba. Omusajja yazuukirira ddala kuba yawulira eddoboozi nga lyogera ne mu Lwebbulaaniya naga nti Sawulo onjigganyiza ki? Ng'alaba omusana ogutayogerekeka n'amaaso ne gaziba. Naga nti gw'ani ayogera Mukama wange? Nagamba nti Yesu Omunazaalesi gw'oyigganya. Naga nkole ntya Mukama wange? Kati abikyusiza nkole ntya Mukama wange? Amangu ago afuuse eki?
mukama ayina kyalabye teyalaba face ne experience ye yamujjira yamanya nga Katonda amubikkulidde aleese omwana we mumwega ndi ono guuta wanya nono ono gwe natuma agandi kaakano golokoka ogende gye naakutuma mbamanga mu bigambo ebingi bye naakubikkulira bamwe naakweragira teyamweraga mulundi gumu yamweraga emirundi egikola ki egiwera Pawulo waatuuka okubeera ku lyato n'aga nti mugume omwoyo Katonda wange gwempeereza eggulo limu yatumye malayika wano n'ansinkana ku lyato lino linaŋŋamba nti eryato lyo lijja kusesebbuka naye nkuwadde obulamu bw'abano bonna abali ku lyato ne condition eriemu tewabaawo n'omwadduka kati afuuse eki boss amubuulira eri abamawanga Pawulo ayogera ku kyamanyi kyeyalaba engeri gye yakiramu nti yali physical naye yabikkulirwa ani eyasiima okubikkula omwana we mu nze ndyoke mubuulire abamawanga kati ontunuulidde nnyo atandise okuneraliikiriza baako kyogamba kiikirira kirasi gyesiraba nja kukireeta erinze sikwewaana naye nkireeta nga bwenkiwulira ogambye nti Katonda okumwebikkulira simulabanga kutujja kukiddamu nga oliwe nakyo era nga twagamba nti oli amulabyeko naye kye nasooka okumanya dde simulabanga ku kyemmanyi kiri kimu ekyambikkulirwa nti Katonda mugezi kyemmanyi simulabanga naye kyemmanyi Katonda mugezi kati ekyo kyakubikkulirwa era ndabira ku ebyo byabona nti eyakola bino n'abitegeka bino ateekwa kuba mugezi kati n'amukiikirira nze nga naasenguka eri gye nava mukama waffe gye nali eri nobawadi kwe nasingira omukubamu ebituli nze we bagamba nti yali wa myaka 25 n'afumbirwa omukazi wa myaka 4 ate waaweza 4 n'awasaaka ak'emyaka 9 nenga nti ono tasala nakuba erosi nze kati kyeva nga tasobola nakukiikirira oli ate Katonda bwamuteekamu obwesige bombi bafaananye bafaanana okusinzira ku byeyakola bino tasobola kutuma olaba nange tasobola kunkiikirira sirowooza nti asobola okukiikirira Katonda kati naffe ate wenkireeta kuffe bw'obeeranga bw'otyo siganye naye waliwo ensobi zenkoze nwana tuli bantu nwana nga bala bagira ki bwe balwana naye bw'oba n'amaanyi n'ozuukiza bafu n'okola kino ate n'okwatayo akaana ate n'ogenga otera obiwulira tokoma kwekisente n'oziba ate tuba tukyali olwo ate n'okola nakino ekira n'ojja mu maanyi kato omusumba w'amaanyi naye naye kubamu ebituli nkutwalamu oli kubanga n'oli awasaako emyaka giri mufaanana temukiikiridde katubanga tunaakiikirira Katonda nga Yesu bwe yakiikirira Katonda Bayibuli ga baamunoonyako ensobi okumala olunaku lulamba nga banoonya ensobi nebula ne be baapangisa okujja okumuwaayira ne bakubagana empawa kati kye tuba tulina okulwana ennyo okubanga mukama waffe kakati Pawulo ono omulabi kyebayita okubikkulirwani Katonda gye tunagenda mu maaso naye kankiteekewo Katonda tetuyinza kumumanya mu bunene bwe nga bwali obwongo bwaffe tebulina kapasite esobolaku eyatonda eggulu n'ensi ne byonna ebirimu omuli obuwuka obutono omuli agawuka aganene omuli ensolo entono omuli ensolo ennene omuli enjuba ennene omuli obuyuba obutono bassemazinga abatayinza nakumanyika bungi bwabwe kogamba oyo yatonda ebyo tosobola kumutegeera mu bwongo obwo tajjaamu is too big for you kakati obikkulirwa ki mubikkulirwa kandi kino mbikkuliddwa kati Katonda ono bw'ati bw'ali obikkulirwa engeri ye teweetaaga kifaananyi kye naye obikkulirwa ki engeri ye kati engeri ye webanga yentuufu yeekukyusa nga kati ntegedde Katonda tasosola muki mu bantu olaba kati alina kyabikkuliddwa abikkuliddwa ebiwera Pawulo tujja musomako tunatufunye obudde ng'ayogera n'abasajja ab'omumaseni akulaga line ku line eby'ebintu byabikkulirwa muki mu Katonda naye nga birabira mwani mu Kristo
Katonda yasiima kumulaga Kristo alyoka amulaga embala eyo nakubanga oyo kyekifaananyi kya Katonda oyo atakola ki atalabika kwe tuyinza okutunula tugandi enkola gyakolamu ebintu eno ekiikiridde ani Katonda kikumi kuki okwogedde otya omubikkulira ki obikkulirwa mubikkulirwe buli onengeri kireesemu omulundi gumu kigumu levo kuki ku levo era kati guwasookera ku ekyo namukiikiridde bubi kuba Katonda ono mugezi n'ekyo kati omanyi ku Katonda ekirala kikino edda nga nakakkiriza Mukama waffe nasiŋŋaananga okusoomoozebwa ng'abantu bonna naye nga ngenda nti ku luno ngenda kusaba ne Mukama apatabaani ngenjogera nnyo nga neetegeka oba n'akawungeezi naye ngenda mu bikkulirwa talina kyatalaba talina kyatamanyi notogenda mu surprising na bigambo bingi nabyo yabitegedde dda n'ebyenkya abimanyi n'ebinaayita mu mutima gwe ewiiki ejja abimanyi kati ngenda mugamba ki saala kijonoosaba nemusamaliriza abikkuliddwa ekyo ensaba ye ogiwulira era ensaba yange yakyuka ndireeta mu mboozi mu kunyumya naye alowooza ndi Katonda kiggala era omuwulira ku nsaba eno kati oyo gwayogera naye kiggala alowooza nga Katonda tategeera ajjula ebyokumujjukiza n'okumuvunaana wagamba bwoti kino kiriruddawa noya kati oyo alowooza ndi Katonda bye yasuubiza takola ki Ibulayimu tayinza kusaba bw'atyo Ibulayimu yalina okusaba bwe kuti ng'atendereza Katonda ng'agulumiza Katonda bulijjo nti ajja kuzaala omwana kubanga yakkiriza nti oyo gwe yakkiriza alina obusobozi okukola ekyo yali mwesigwa okukola kyakoze eki kyasuubiza ensaba ye yakyuka ngejjudde kwebaza Mukama mpa omwana wansuubiza ngejjudde kwebaza nkwebaza Mukama Katonda mpa Katonda ekitiibwa lumu nja kuzaala omwana era omwana n'akola ki n'amuzaala kuba yali alina kyabikkuliddwa ku Katonda kakati Isaaya essula 5:2 olunyolo 10 wetunaakoma Isaaya essula 5:2 okubikkulirwa Katonda tumulina mu concept ebifaananyi ffe bye twekubidde omanyi concept ke kafaananyi k'okuba ku kintu ekikaluubiridde okutegeera noganiza kifaanana bwekiti nda gurupu yange etutera okusinkana ne twogera ku njovu bamuzibe 5 abagenda okulaba oba bali bameka abagenda okwasa esinga enjovu eyakwata ku mukira yavaayo nga gandi enjovu mukira eringa omuguwa eyakwata ku masanga gandi enjovu eringa emino gya muwogo eyakwata ku buto yagandi eringa kita ko buli omu kiyakwatako kyakola ki kaakati Katonda si bw'atyo ffe tetugenda na concept tugenda n'okubikkulirwa Isaaya 5:2 onyolo 10 lugamba otyo Mukama afungizizza omukono gwe omutukuvu mu maaso g'amawanga gonna n'enkomerero zonna ez'ensi ziraba obulokozi bwa Katonda waffe kaakati afungizizza ki omukono gwe singa kifuba afungizizza ki omukono gwe kaakati bw'okkirira wansi awo olunyolo 13 n'okweyongerayo akulaga omukono guno gwafungiza bigukola oyo akola ebyani Katonda agenda okukulaga ekigambe Katonda yayagala okulaga ensi ebbala ly'okwagala kwe n'empisa z'ennongoofu n'obutakyuka bwe mu kulabika kw'omwana we ku nsi n'akula nga bwe yalagula n'afa nga bwe yalagula n'amuzuukiza nga bwe yalagula ebintu ebyo tubikkulirwamu ani Katonda tetulaba face bu face ne tulaba okukola kwagala ntegedde Katonda mutukuvu ataagaana kuwaayo mwana we kubanga obanga alina okusasula ebbanja ery'ekibi ebbanja asasula ki sasule omutango awaayo muwe tagujjaawo ng'oluyimba olunoga nti omutango yagujjawo nedda omutango yaguwaayo ebibi yabyetikka ebbanja yalisasula teryamubanja ebyo tubiranga nti soma 13 Isaaya essula 5:13 tugamba luti laba omuweereza wange alikola n'amagezi aliyimusibwa alisitulibwa era aligulumira nnyo ng'abangi bwe bakwewuunya amaaso ge gayonooneka bwe gati okusinga omuntu yenna n'embala ye okusinga abaana b'abantu bw'atyo bw'alimansira amawanga amangi bakabaka baliboniza obumwa bwabwe gy'ali
kubanga kye bataabulirwanga balikiraba ne kye bataawuliranga balikitegeera. Boogera kuonaga nti baamukuba amaaso ge gaakyusibwa. Bino byogera ku Mukama waffe Yesu ng'ali ku nsi. Ayasoze nti Mukama afungizizza ki omukono gwe kati alina kyagenda okukola mu dduniya. Ensi egenda kumulaba emutegeere nga Katonda emugyeko olunderebu. Abayudaaya banoonya bubonero, Abayonaani banoonya ki magezi. Abayudaaya banoonya anaakola akabonero akasinga ku ka Musa. Abageni ate Abayonaani banoonya filosofa anajja n'atula mu bo n'ayolesa amagezi agafiitinga mu ndowooza yaabwe, kuba balina ekifaananyi kya Katonda ng'ateeka okuba nga wa magezigezi wa lugezi gajja kujja n'amagezigezi na lugezigezi. Ne baviiramu awo. Si bwe yajja bwatu, yajja n'amagezi agasinga ku gaabwe. Abalala banoonya akabonero. Kanonaga nti Mukama alibawo akabonero sikalala konna naye ng'akayona. Omwana w'omuntu ono alifa n'amala ennaku bwe ziti mu ntaana nate n'avaayo. Ke kabonero kayakola ki? Bo balinda kakubajjako Baluumi. Ajja ateeka okuba nga munonozi nga Musa bwe yatujjawa Emisiri. Era ono ajja kujja n'akabonero akuba Abaluumi bana bateeke tugendi yono Masiya. Era bwe balaba nga bafutiza mufutize basuze bamukuba nti bamukute diggulo. Bano abantu baali bangu nnyo bakusendasenda disi oyo. Akole ki? Akomererwe batuwooli. Balaba omulwanya amanyi okubba ekitala yayinza okutuyambako ku bantu bano. Bo baali banoonya deliverance ya mubiri. Kaakati kanonaga nina omulimu gwenkola, nina embeera gye mbajjamu ng'abantu b'oku nsi, kubanga nfungisizza omukono gwange okuleeta obulokozi eri enkomerero zaki z'ensi. Bo baagala bulokozi bw'Abayudaaya, ye Katonda azze na program ya bulokozi bwaki bw'abantu bonna. Yakola atya? Yawaayo omwana we ne bakuba ne bamumanyula ebirevu. Feesi ye neewulubala nga n'enkeera kizibu okumanya nti ono ye Yesu Omunazaalesi gwe tubatukola ki gwe tuyita naye. Baamukuba n'awulubala. Naye naye ebyo nga biwedde ensi ejja kubonera. Bakabaka bajja kutuula obufoofufu. Omukono gwa Mukama gukoze eki? Kaakati Isaaya 5:3 agamba atya? Agamba bw'ati, ani akkiriza ebigambo byaffe era ani abikulidde omukono gwa Mukama? Bakiyise kola ki? Kubikulibwa. Abikulidde omukono gwa Mukama. Kubanga yakulira mu maaso ge ng'ekisimbe ekigombe era ng'ekikolo ekiva mu ttaka ekkalu. Talina mbala newankubadde obulungi, era bwe tumulaba nga tewali kalungi akamwegombesa. So yanyoomebwa n'agaanibwa abantu, omuntu ow'ennaku era yamanyiira obuyinike. Bano Abayudaaya si kye baali banoonya. Banoonya omusajja ali above the rest. Mwana wa Dawudi ateeka okuba nga ye mu nvuumuulo ayitawo. Ono teyajja naki na nvuumuulo, yajja okutulaga engeri za Katonda ez'obuteefu n'obuwombeefu n'okwagala kw'alina eri abaana baki b'abantu. Era kyeyava Dawudi teyajja nga asonyiwa bibi, ono yajja nga asonyiwa ki ebibi. Namuga nti avodde n'okuvoola. Ani asonyiwa eby'okuggyako Katonda? Agandi nti kubanga yazze. Katonda yamuwa obuyinza okusonyiwa abantu ki ebibi. Yakola ebintu ebitakolwangako omuntu mulala yenna. Obubonero bwe yakola teri yali abukozeeko. Kubanga waliwo awo we beewuunyiza nga asonyiwa ebibi. N'abagamba nti n'okuzuukiza kwennyini. Baya omwana yamuwa n'obuyinza n'okuzuukiza. Obadde yogera kagambo ako nga nti abantu tulina obuzibu. Bano basinkana emaawo ng'azuukidde. Waliwo statement gye bayogera twamulowooza. Twafuna concept. Twamulowooza. Toba agenda tunula mu ngeri ki? Ndoza baalinda engeri eri ey'Abasamusoni. Eyabayefusa. Mbwe ebirowoozo byabwe nga bwe biri. Kati Katonda nze kubalaga kirala ekiri ku ntobo yaki y'omutima gwe, central to him, abantu abatondebwa mu kifaananyi kye. N'atuma omulokozi ng'ali mu kifaananyi ki ekyaffe. Katonda n'ajja gye tuli mu kifaananyi ekyaki eky'abantu, n'abeerako gye tuli. Pawulo kyava awandiika, eyali omuwakanyi, agamba nti awatali kubuusabuusa ekyama ky'okutya Katonda kyekikulu. Katonda yalabisibwa mu mubiri, n'alabibwako abantu, n'abeerako gye tuli, n'alabibwa bamalayika, n'agulumizibwa, n'atukuzibwa mu mwoyo, n'addayo mu kitiibwa. Yayitako wano n'addayo. Naye ekyamuleeta kulaga enkola ya Katonda katebule. Era abaamulaba baabikkulirwa be baalokoka.
abatakibikkulirwa nakati bakyakola ki bakyatawaana amadiini gonna gatubuulira concept ya Katonda gye tulina okuva ku bazungu gye tulina okuva ku baluumi gye tulina endowooza gye tukola ki gye tulina era bwe mujja Katonda ono osobola okumugulirira ng'otadde ssente mu kakebe omwoyo gw'omuntu ne guvaayo purigatori ne gugenda oli kati endowooza ya Katonda oyo era mwe tujja endowooza ennafu nti waliwo omukazi ayitibwa maama wa Yesu oyo bw'omutuukirira n'omwegayirira asobola okukyusa Katonda oli nalina mulwana wange ntindaawo nga tuyita mukyala jjajja nenga ndoko sentandika okkayana namaga ndi ensonga lwaki tusaba maama wa Yesu ono anawe lowooza maama w'omuntu yasobola okumugonza Katonda wange gwe nabikkulirwa talina kimugonza kadde mutuli awo kawulidde talina kikola kimugonza ensonga zange zonna tulowooza birowoozi ne tubiteekawo abalala ne balowooza nti ono muganda woono yajja okujja taddeewo oyo muganda we tayinza kuva bumutowe kakati ebya Muhammad abasunni n'abasiya bava luddawa tugendeyo katono eyo waliwo Muhammad ng'afa alina mukoddomi we bamuyitaani Ali Saidina Ali ne wabawo n'omulala kakati ye bw'aba anaatera okufa n'agamba nti ono alina kye yamwogerako abanga Katonda yajja omusikira kakati we baagira baasikiza mulala emitala ne givaawo bakati olwokubanga ono omukoddomi yawasa muwala wa Muhammad ni anaabeera ye ne Musa yali mu ndowooza ezo naga nti ye bwe yabitegeera nti Katonda yalonda abakulembeze naga nti obango ngaye sijja kutuuka mu nsi nsuubize koli Katonda era weewuunyisa londa omuntu kaakana anaakulembera abantu bano ensi neetunula agenda kulonda naga nti ddira Kalebu ddira Yoswa omuyimirize mu makkati g'abantu omuseeko emikono gyo omuwe ku buyinza bwo ng'abantu bonna bakola ki twandigambye nti Kalebu ono gwe yawaana ennyo nti Kalebu si bw'atyo alina omutima weeguli gwe bandironze naye si gwe baalonda mu ekyo okumanya Katonda kukuggyako olundere bwe okumuyiiyiza by'anaasiima kubanga omala kumanya omumanyi olina ky'omutegeddeko Katonda lw'omanyi nga si musiru mugezi toyinza kumuweereza mu ngeri ya kisiru kubanga ekyo okibikkuliddwa kanyumidde ako bw'omanya nti mugezi muweereze mu ngeri ey'amagezi tujja kirabira ku nkola gy'ogiraki bw'omanya nti wa kitiibwa era ojja kulaga ekitiibwa kyonna ate singa si kyakungulu nga kiva muki omutima bw'omanya nti muwombeefu toyinza kwetantala kuba namampaati kubanga kyolabako kyekyo kyotuwa kyolabako abantu abava mu ofisi agendako mu ofisi ya looyo omu atiibwa nnyo alina entiisa gyakuba abakozi be nenze nagenda ntya Katonda ntuukayo nayagala adde olina okuyitawo nawoyita sijja kumwogera linnya naye waamaanyi nnyo mu Kampala awo nendoza n'obulogo mulogo nakitegeera ng'omuntu wa Katonda oyingira ng'olaba ofisi yo neemukankanira naye bwe natuukayo ng'atudde wali tulina ensonga gye tututte ayinaleko gisaagiramu aleetulubala ndi okay nina kye namuddamu naye kyamusala mu makisi wakati mu bantu be kubanga yali agala kunzikakkanya wansi bw'obanga otya Katonda toyinza kukankanira bantu nde toyinza kundaba nga nkugumuka nti kubanga omunene nnyaze siinaayo munene asinga Katonda oba Katonda gwenkankanira siina mulala gwenkankanira abalala abantu bannange mbassaamu ekitiibwa kye beetaaga ekibagwanira naye tebanjugumiza tebayinza kunkyusa tayimingi kati bw'oba omanyi Katonda yatonda eggulu ensi nga wamubikkulanga Katonda w'ekitiibwa kyonna abalala bonna tebayinza kukankanya naye bwe nkulaba okubagana ate gundi omuzungu yennyini ati nti omuzungu tankubaganye omuzungu muntu ŋŋanzi naye bwe nsanga okubagana n'omuzungu amanya nti gwe Yesu gw'omanyi mutonotono kigula lwaki tugenzeeyo yonna Katonda gye yagadde kaakati okubikkulirwa revelation is an act or incidence of making known something that was previously unknown or concealed. Kankiddemu era revelation is the act or incidence of making known something that was previously unknown or concealed. Okubikkulirwa kyekikolwa oba omwaganya oba embeera ereetera ekintu kibadde kyakisibwa nga tekimanyiddwa okumanyika.
bye tutamanyanga ku Katonda kati tukola ki tubimanyi. Abayonaani baga ndi Katonda oyo ali mu ggulu wanga gyali tafa ku bantu. Katonda akire n'akyeka nti afa ku bantu n'abagenge yagolola emikono n'akola ki n'abakwatako n'aga nti afaanyo ne baleeta obwana obuto abukwateko wano baga ndi mu bugoye ono takwata ku bwana buto aga nti nyiize n'okunyiiga gwe mundi ogwasooka n'anyigira ki ddala n'abanenya. Lwaki mubagubye? Kubanga alina obudde bwabwe. Katonda owange alina obudde bwabwe. Katonda owange anfaako nnyo namutegeera mu Kristo Yesu yatugamba nti n'oluviiri olumu nga lukuuse mu mutwe gwo amanya. N'endege ye muloga temuzaala endege ezo nti muzinyooma nti neeteri erandinga nga kitammwe takola ki tamanyanga nti this is the God eyatonda eggulu n'ensi. Oyo amagezi ge ge bannyonnyodde bimujjamu ebyo abikolera akola ki abisobola. Kubanga Zabbuli gwega nti ayanjuluza engalo ze nakkusa buli kiramu byekikola ki oyo kati sirabyo feesi naye mbikkuliddwani Katonda. Ekyo kikyusa enkola yange n'endowooza yange n'entambula yange yonna. Yona yabikkulirwa Katonda mu bujeemu bwe n'aga ndi nja kudduka era n'amalira sijja kugenda erija kuba mu manya musaasizi. Abantu bali baagala kubonereza naye yajja basaasira mu manyi n'aga ndi kanziruke. Eryato ne litabuka n'aga nti bannange tebabalanga kirala babalanga nze naganya okugenda eri era bamwagala okuwona omuyaga muleke okusuula mulekere okwono ne Mariyamu n'eŋŋaano nga mubisuula mu nnyanja ndi eryato terijja kutereera. Mpeereza Katonda w'eggulu yatonda olukalu naki n'ennyanja bino byakola kati eno ensi agitawaanya. Ekinaawonya ebintu bino munkwate munsuule muki mu nnyanja. Ennyanja ejja kutere. Abasajja ne basooka bagezaaga ekyenkomero omusajja tumusula bwe bamusula mu nnyanja ennyanja neekola ki neetereera. Omulaba ono yali amumanyi era naye atuuka wansi eyo niyalowooza nti anaamusulayo anaafa. Katonda amulagirayo okubikkulirwa okulaga nti nsobola n'okuteeka ennyanja eyo ninayo n'ebikumira ate nenkuteeka mu byenda n'otofiirayo. Eyo gyejamukunyiiza nebimukunyiiza n'abikkulirwa ekiraga nti Katonda ono toyinza kumudduka. Neyeegayirira Katonda kakati bwonziza ku lukalu mission nja gikola. Ekyennyanja ne kimutwala nekimusesema okumpi ne gyagenda. Waliwo abaatugamba mbu wekyamusesemera oyo binene birengerekeka baalaba omuntu ava mu kiragala mu byali emize nebawunya omuntu avudde mu kyennyanja baga nti muntu wangeri kyono. Akasajja ne bakeetegeeza kananiko okuyita mu kibuga nga kagamba Katonda w'eggulu ennaku ezinayita 40 agenda kuzikiriza ko kabuuliza na kiruyina busungu. Naye abasajja ne babikkulirwa. Kabaka n'abaako kyalabiraga ne bannange twewombeeke n'awa lagira okusiiba mu kutya n'okukankana n'abaana n'ensolo zikole ki zisiibe. Obuulyawo Katonda anaasaasira era Katonda n'akola ki n'asaasira. Kati abo tebaategeera Katonda nnyo kyaga nti ab'e Nineeve balivunaana ekibuga ky'egundi Kaperunawumu kubanga bo yena bwe yabuulira balina kye baalaba n'okwenenya ne bakola ki ne beenenya. Ukutte kale bwina kyoyagala okugamba kigambe. Topiki ya leero bangamba enyumidde fenne tukutte ku ndowooza n'abali eyo. Waliwo kye nalowooza Katonda okusinziira ku bye twogedde leero. Kati nze nkutegeera okusinziira ku bbanga lye tumaze naye nasooka kukulaba nenkumanya nenkutegeera era waliwo bye nsobola okuteekawo omukono gwange kino sebinataliye. Naye ate Katonda tetumulabangako era kizize naye tumumanya ne tumutegeera yadde situmulabangako. We tulaba ebyawandiikibwa bino ebimwogerako noone yamukiikirira waliwo okwensinziira nenga nti newamuba muweereza wa Katonda nga nti ku nkula oyo gy'akolamu si wa Katonda sisala musango naye okusinziira ku kigambo kya ne Katonda okusinziira ku oyo si wa Katonda kubanga olina byozza omubikkulirwako nga nti waawula ku kino byemutegeera byemumanyiiko amukiikiridde n'abo baagobye mu layini ye abatamukiikiridde. Kati nemanya nti eno enkola ya Katonda n'oyo musajja waani wa Katonda. Ayinza okuba takola byamagero ayinza okuba nga si wa kitalo nnyo talina pajero talina naye nga nti omusajja oyo embalayi ya Katonda. Kuba Katonda yalonda engeri mwana atwebikkulira mwe tuyinza omutegeerera kwatwage ndi mu bunene bwe
tetusobola naye anoonya engeri eri simple. We can only perceive and appreciate God when he comes to us in the best simplicity. Ajira mu ngeri esinga okubeera ki enyangu. Era oyinza okuba nga owulidde ku bintu okumala ebbanga naye n'otukanga kaakano ntegedde nina kyenkozi eki kyendabye. Ekyo kyolabye ne kikola ki ne kikukyusa. Katonda abaako ebikkulidde. Kati yasiima okutwebikkulira. The greatest revelation gye yakatuwa yagiwa mu mwana we Kristo. Oyo bwe yajja najja okutoka ki okumukiikirira. Obudde butuddukako naye bikkula mikola batume essula 17 tubeeke ennyiriri tusoma endala tujja zibuka tunazoogerako omulundi oguddako. Kubanga omwana ono Matayo 11:27 agamba kitange nkwebaza ebigambo bino wabikisa abagezigezi naye n'obibikkulira abaana abato. Teri amanyi Katonda okujjako omwana era teri amanyi omwana okujjako kitaawe. Naye nagamba teri amanyi na kitaffe okujjako omwana n'oyo gwayagala okumubikkulira. Kati Mukama waffe ye bw'akutunuulira agamba nti Katonda tumubikkulire kino n'akulaga kitaffe. Olina kyolaba olaga nti nina kyendabye mu Katonda kati kino nkitegedde. Kati tusome ku Pawulo essula 17 olunyiriri ndoza tuve ku lunyiriri olw'abiri obudde buyinza tutumala. Tugamba luti Katonda yakola ensi n'ebirimu byonna. Oyo kubanga ye Mukama w'eggulu n'ensi tabeera mu masabo agakolebwa n'emikono so taweerezebwa mikono gy'abantu ng'eyeetaaga ekintu kubanga oyo yabawa bonna obulamu n'okussa omukka ne byonna. Yakola okuva kw'omu buli ggwanga ly'abantu okutuulanga ku nsi enjuyi zonna bwe yalagira n'ayawulamu ebiro n'ensalo ez'okutuula kwabwe. N'ekyo yakibikkulwa ndi Katonda yategeka ensalo n'ebiro gwazaalibwa mu mwaka Katonda gweyagala ozaalibwemu n'ozaalibwa mu nsi mweyagala ozaalibwe era n'ozaalibwa mu kika mweyagala okole ki. Tebyali accident. Katonda yali akola ki nakyo Pawulo n'akiyiga. Genda maaso banoonye nga Katonda mpozi bamuwamma nte okumulaba newankubadde nga tali wala wa buli omu kuffe. Ekyo nakyo n'akibikkulwa. Katonda tali ki wala kubanga mwoyo tuba balamu tutambula tubeerawo era ng'abamu abeewammwe abayiiya bwe bagamba nti kubanga era tuli zadde lye. Kale bwe tuli ezzadde lya Katonda tekitugwanira kulowoozanga nti Katonda afaanana zaabu oba ffeeza oba jjinja oba ebyolebwa n'obukabakaba n'amagezi g'abantu. Kale Katonda ebiro ebyo eby'obutamanya teyabitunuuliranga naye kaakano alagira abantu bonna abali wonna wonna okwenenya kubanga yateekawo olunaku lwagenda okusaliramu omusango ogw'ensonga ensi zonna mu muntu gwe yayawulamu bwe yamala okuwa bonna okukkiriza bwe yamuzuukiza mu bafu. Ekikkiriza bwe yamuzuukiza mu bafu. Kati ye point atasobola kubikkulwa ekyo. Isaya yavuga nti lipooti twagiraba ffe twabirabako Bapetro aga twabirabako twabiwulira twabikakasa. Ani akkiriza lipooti yaffe eno? Ani abikkuliddwa? Omukono gwa Mukama. Kubanga bwe tumunnyonnyola teyaliiko mbala teyali ne ddala yeetikka obuyirike bwaffe. Kati ebyo okujjako ng'obikkuliddwa bibikkulirwa Katonda gwe mukono gwe yassa ku nsi. Bw'olaba ebyo oba olabyani Katonda era bw'omaliza nze nakaaba amaziga nga ndaba Yesu bamukomerera ne kawala kange kanakabugo ne kalaba Yesu nga ne kabaako kikalaba awo ebeera incident. Waliwo ekintu ekimu Katonda kyakuyisaamu omukono gwe ne gukubikkulirwa n'olaba Katonda n'otandikirawo okumulaba kimu kino kiri buli ky'omutegeereramu okiwuka okukkiriza kwe ne kubeera ki kulala. Kati tulinda masanyu atujje ku mpewo. Ogaa nti twazaalibwa mu biseera ebituufu we tugasiza. Nali munenya senga nazaalibwa mu biseera bya Yesu ate nga ndi mu Isirayiri ne mulabako Yesu n'amaaso oba mu biseera bya Musa naye ndowooza nazaalibwa mu biseera ebituufu. Katusabe. Katonda omulungi tukwebaza olw'ekigambo ekyo. Manyi buli gw'oyogedde naye alina kyafunye. Nsaba okireke mu kabada y'omutima gwo ojja kikozesa. Tugenda kola tusaba otuwa omukisa eri emirimu gy'emikono gyaffe n'abalina bye bayita Mukama tubasabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina.
Weebale kuwuliriza program ekiwumulo kya Mukama waffe The Light and Salt Status wano ku Spirit FM 96.6 n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0776565937 oba 0752659237. Mukama akuwa omukisa. Tukwaniriza mu program ekiwumulo kya Mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 96.6 Spirit FM.